Wakatuli chumano mkampala mchilechi kesezona kwa luale lwa kungande mchibangizi chakereze ya St. Peter's in Zambia kusabila umaka kwa 12-15 aleno kumaleko mkado kwa 12-14 mise kulembe duwa msawa sumbwe saze kureli ya Kampala Dr. Cyprian Njizito Lwanga ngayambi wako ba Nadine ya balala Katonda chitafe ne mokama Yesu Kristo bakuatirwe mwe echisa era baba we mirembe saba sumbala budabantu azanyina mbyambalo bya banadini ni watu kana okuwa masakalamentu sako kwejisa abantu kichino chichiamu kubanka tonda yandi babonereza bwata sala katoliki okujumbira masakalamentu mbaka kuno kutandise kumulembe kwa fe tuline enkole mpya eze eya counseling abantu ambalowooza nti counseling yasikidde pretensia si kituufu era namwe abakola counseling abantu kibategezi nti counseling tasikidde ki tasikidde sakrament asasidde abasiraamu mu ggwanga olw'okuviibwako bannaabwe mu ngeri etategerekese olw'okufiirwa abantu aba battiddwa mu ngeri enkambwe ennyo era n'okubira omulanga bo bonna abenyigira mu bikolwa ng'ebyo mu ddiini zonna okulaba nti Katonda kyatwagaza si kirala naye ki mirembe mumise n'abantu bawonyezeddwa endwadde ez'enjawulo oluvannyuma Reverend Father Joseph Luzindana okuyitayita nga yolesa sakramento kusaa mukaga zennyini bazikiza amataala ne bakoleza emisobbaawa n'okubba ebiriro lyokwaniriza omwaka okuva ku musaza lye Masako musumba ewana watista Kagwa kulemeddwa emisa eyokwaniriza omwaka mu kereziya y'ekitovu n'asaba Abakatoliki okusabira emirembe n'okwagalana mu mwaka omujja ogutandise abadde waawo museera abasuubuzi baffe abasinga nga battibwa situjja kuyingira mu nsonga lwaki abadde battibwa naye bangi abattiddwa bangi bebakubye amasasi era gyebuvuddeko awo tubadde n'obubeera ate okuvaako ku lusozi kyewa mirembe naye wakuŋŋaanidde y'abakatoliki okwetaba mu kusaba okw'okumalako omwaka gwa 2014 n'okwaniriza omujjo ogwa 2015 basabye Katonda abayamba okuvunuka ebizibu eby'enjawulo bebadde nabyo mu mwaka oguwedde mize kulembeddwa mu Reverend Father Joseph Sebunya ngayambiddwa ku Reverend Father Edward Kabanda akulira ekifo kino Father Sebunya asabye abakristu bulijjo okujjukira ebirungi ebibadde mu mwaka omukadde basobole okugolola ensobi ezibaddeyo baleme okuyingira nazo omwaka omujja bw'otuleba bigawo simanyi kyolabyeyo naye oba bibi ba birungi tuna wano w'oli n'okwesiga omukama ate okusinga nawo kyomukama akuyisiza mubiri mu byonna ajja kukuyisa na wano n'okusingawo mu ngeri emu akubiriza abakristo okuyingira ng'omwaka omujja nga beegayirira Katonda okusinga okumalirako mu biduula eno ntandikwa mpya Petero mutume ye atugamba nti omukama kyatwaga tonde n'obudde obulala tugende mu maaso sise birungi Jacinta Bwanika ne Leonard Kakooza be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV1.